ngabwe kiri nti obulimi n'obulunzi gwe musingi gw'ebyenfuna mu ggwanga abantu bangi bagezezzaako okulima n'okulunda naye nga tebatukana na mutindo olw'okuba nti babulamu okusomesebwa Abalunzi okuva mu bitundu bya Buganda abeegattira mu kibiina kya Dairy Farmers Network bafunye omusomo okuva mu bakugu abavudde mu ggwanga lya Korea erikwata ekyokusatu mu bulunzi bw'ente Abakungu bano banyonyodde abantu bano obukodyo obw'enjawulo abalunzi ba Uganda bwe bayinza okukozesa okulaba ng'ente zaabwe zivamu amata agawera Tukendeze mu bigambo, tukendeze mu kwekubagiza, tukendeze mu kwoza Gizako, ulewe nito ukule chichutono, echienkana ankana na woli. Oluva ni mabalambu de farm ya Gayaza Dairy Farm, nebala bemirimu ejikolebwa abalunzi ba Uganda. Sentebe w'abalunzi abeegattira mu kibiina kino, asimye abakole ya bano. Era ng'omulamu ogubadde okusinga obukulu, gwe gw'okutulaga engeri Korea mu myaka ana gy'esobodde okuba nti, evudde ku mutendera Uganda gwe yaliko, nebanga y'eyokusatu mu nte ezireta amata mu nsi yonna. Era ne bakwata ne ku nsonga ez'okulabirira ente obulungi n'okufuna ebyokulya ebireeta obulungi amata Ismail Nsubuga yakusakidde eggulye lino ku Rabakedde TV1